Angunyo osobolo gena ne kusimu yo nono nyo mkutu kwa YouTube kwa ita inspirational talks uja kubirango sanga yoburunji nyo uja kubirango subscribinga ato sharinge osobolo nukomentinga tusobolo kubiranga ate obaka bunenu obako mtu gobutu usako na yo sanga bugenda kubiranga bumu yamba mungeri emu oba endala nize kabiru naote nda kuralero njagala kugamba nti ebintu ebisinga byonna byonna byolaba mu bulamu obwo ng'obyagala naye ng'olaba nti nno tebisoboka bisobokera ddala ddala ebintu byolaba mu bulamu obwo ng'olaba tebisoboka bisobokera ddala ddala bijja soboka bitya olunaku lw'olikeera olumu n'ogamba nti nno kati ntandise okwekkiririzaamu ng'omuntu ekibifuula ebyo byoyagala okutuukako n'ebiruubirirwa byo ekibifuula okubeera nga tebituukirira lwakuba nti nno ggweke nnyini nnyini tewekkiririzaamu gweke nyini nyini webuusabuusa gweke nyini nyini olaga nti nno ekintu kyokola okikola oba oluusi kamale gagezaako naye simanyi nti oba kinaasoboka sisuubira nti nno kisobola n'okutuukirira nze akulidde mu mbeera bwe nti nsobola okutuuka ate n'embeerako bwe nti wadde nkyegomba nze atalina muntu gwe nsobola kuddukirako nze atalina muntu olunaku lw'olitandika okwekkiririzaamu nti nsobola okutuukiriza kino eno era nsobola okikola era n'otandika ku lugendo olwo nga bwe ntera okugamba nti ekikulu ekisingira ddala okutumenya ng'abantu kwe kubeera nga tubeera n'ebiruubirirwa bingi ate n'ebirooto tubeera na bingi naye ne tugaana okutandika n'ogaana okutandika okutambula olugendo olwo oluvannyuma lw'okwekkiririzaamu tandika ku lugendo tandika okumuvinga ebyo byolabanga ebitasoboka ojja kwewuunya mwana wattu nga bisobose ekikulu mu byonna ggwe kumanya nti olina obusobozi n'okukirawo ekikulu byonna kumanya nti ng'abalala bwe basobola okikola oba ng'omulala bw'asobodde okikola nange nsobola okikola n'okusingawo kaakati ekyo kigenda kuwa omulaka kigenda kuwa amaanyi okubeera ng'otandika okutambula okubeera ng'otandika okutuukiriza ebiruubirirwa byo okubeera ng'otandika okutuukiriza ebirooto byo omanye okuloota kintu kyangu nnyo era buli omu akiroota buli omu asobola okuloota okubeera obulungi asobola okuloota okubeera mu maka ag'ebbeeyi asobola okuloota okubeera ne bizinesi ez'enjawulo asobola okuloota okubeera ate omuntu ow'amaanyi mu ggwanga okutwaliza wamu ne mu nsi yonna yonna naye ate kyanjawulo okufuuka ekirooto ekyo ky'oyagala okuba kati ekirooto ekyo ky'oyagala okuba ojja kukifuuka singa otandika okwekkiririzaamu n'otandika okukola omukutu baguyita inspirational talks nze Kabyo Ronald subscribinga sharinga tusobole okubeera nga ate obubaka buneeno twongera okubutuusa ku bantu abalala buli kimu kisoboka buli ky'oyagala okutuukako kisoboka buli ky'oyagala osobola okituukiriza omulimu gw'osigaza kati guli gumu kwekkiririzaamu na kutandika ebisigadde onampeera obujulizi oluvannyuma.